buli muntu akola sente aliye yanjulira Saimo tuyigira mu nsobi era abakoze ensobi ennyingi bye batusingako nti wano yayitawo bwe kyamukuba teyakkiriza n'agenda ku stage eddako mayinja oyinza osanga nga sente zibadde bamubanja ffenna tetuzimanyi naye ng'ate waliwo eyatuukako mweyo embeera eyagamabanja gonna ate Katonda n'agamuvuunula okitegeera so okuba nti kati akirimu kati sikyo ekitegeeza nti yenkomerero ya buli kintu kyovala abasayimo tugamba abantu nti soma obugagga obufune ng'obufunye mu makubo g'omanyi ekigambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun okimanyi wali okiwuliddeko batera kikozesa ddi ekyo nno mu busiraamu kyogebwa ne ku muntu agaggawadde obugagga ne bumuggwako n'omuntu abadde n'obuyinza obuyutirivu Katonda n'amubuggyako Katonda yatugamba abantu abo tubawembejje teri muntu alina ssente oba mugagga yasekeredde mayinja teri alina ssente oba mugagga yasekeredde mayinja kati gwe yasese sooka weetunulemu aha taliyo era buli muntu eyamujegeredde aweddemu amabanja tomanyi ssente tozinoonyezza tozimanyi buli muntu amanyi ssente amanyi mayinja kye yalimu abantu abakuwa looni abasinga basabirira oleme gimalayo buli akuwa looni asabirira ekulemerere kyovala bawandizimbye obugagga bonoolwana nnyo notayingira looni kubanga kati ekyo kizimbe kyowanise kyewasabira essaala n'okola kiro na misana waliwo akitunuulidde ng'awulira akyeyagaliza nga wookolera ensobi yonna n'osembera agenda kuwa with open arms. The reason why you're asking for a loan is because you don't have money. Ekikusabisa looni batolina ssente. Kati ani yagambye nti agenda kuwa enkya? Tugume ne kye tulina ekitono. Zimba obugagga okuva wansi nga weewala amabanja. Live within your means. Ebanja kyogera kingi ku muntu kitegeeza nti ebbanja mulimu n'omwoyo gw'okuwalirira ono akusabirira because property gy'alina eri more expensive than sente z'otutte omuzadde essomero w'ogenda okusomeseza omwana wo naawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza lye lya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa e Bukalango ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awakana ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu so nga n'abayizi balina ttanka kwe banywa amazzi amayonjo dormitories zaffe enteeketeeke bulungi omutali mujjuzo ebifo ebyenjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba emmotoka zoowe ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava waka Brain Parents Day and Boarding Primary School lisangibwa Bukalango okumanya ebisingawo osobola okututuukirira ku nnamba z'essimu ez'owammanga Alira Holdings bo basimi ba biodigester tanks bakutegeeza nti obanga oyagala kusima biodigester tanks ekyo kibakwase mu ngalo zaabwe ttaano bweziti ensonga bajja kubanga bagiggusa bakutegeeza nti biodigester tanks zezazze mu kifo kya septic tanks lwa nsonga nti za layisi zitwala obudde butono ate nga nyangu za ku maintaininga za layisi zitya nti zoto zinywamu oteekamu butesi kirungo ekirungo n'ekikuba obukyafu obukyafu ne bufuuka amazzi ne buyingira mu ttaka so gwagyetaaze kuba ku namba ey'essimu eri ku screen simovision nagyosinzira okubanga ate otulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okubanga ofuna videos ezifaanaganako bweziti era olunaku lwakutaano abasobodde okusabako mbabuuzaako mwabagenda okusaba over the weekend nammwe nembangaliza okusaba okulungi kale tulina baclients abenjawulo basponsors abateekamu ssente Alhila Holdings ng'omulabe mu Kalango bakola biodigester tanks geno birenga ate obeefunira tulina bannaffe aba Brain Parents Day and Boarding Primary School wokyagala okuwandiisa omwana mutwaleyo
atawone kugaba kubana fa brand shoppers brand shoppers basangibwa okabalagala anga kujipati mazima mall wobo yagala okubira ngo gulengo ezabana okuva kuna kolumba ku myaka 12 engoye bazirina bayine ngato za abana abachira bayina makeup wabwe nebirala binji nyo kale bakuye ku namba yabeje ku screen okusokubanga tebisinga wo obitegera Arabic Star Adhesive Cement Asphalt Tiles gena mahado ya zona mugwanga nayo belinga tokola chi omwefunira now onako rwale ku set nina coach Hana tubale turudde ngale tuogera mu iranga onako rwale rwe mbane coach Hana tubera ku sente nobulamu obwa bulijjo nga betuwogerako erango nako lwaleero coach nsanyisa okulaba kale sebo saimu bigenda bitya alhamdulillah buli kimu kirungi mpozi mweyo mpola obulamu obulamu bulungi I'm not complaining bitambula kama bulungi kale coach ano nako lwaleero nabadde nina wendi nikino kimpazo linga ari nekintiisa naye ebiseera ebisinga wendaba ekintu nga kinene muko sitera nnyo kwagala ku taking direction y'abantu abalala gye batekinga aweddemu mwayimeze temusobola kuggwa mutera nnyo okutekinga the education side naddala wenfuna omukisa nga ndowooza abantu basobola okukozesa omukisa okuyigirako Ronald Mayinja onaku lwejjo n'olwali amawuli gadi gatambula nti nno yadduse mu Uganda ennyumba n'agivaamu n'agipa ffe nga tukyanoonya bunoonya ssente nga bwe ntunda ennyumba y'Amayinja kye kirooto ky'ennyumba gye nandyagadde okusulamu ate babanga abalina ssente ate balekawo amayumba ne badduka ne bagenda mu nsi ya ssente n'ebulamu obwa bulijjo obuzibuli luddawa awo endowooza bwe tugenda otambulira olunaku olwaleero twongere okutegeera gwe ayagala okugenda bangi abalisekerera Amayinja kati tebalina wadde n'akasiisira oba tebalina na busobozi kuziima nnyumba etuuka mu kwota ya nnyumba y'Amayinja n'ebibuga byabadde alina naye kati gwalubirira okufuna Amayinja kyayagala okufuna bw'abanga Amayinja ye yakifuna n'atuuka neyeremera n'adduka n'agenda kati gwe biki by'olina okwewala so that wona afunira eby'Amayinja oleme kufuna bizibu by'ebimu oba osigaze by'olina ebitono naawe oleme kufuuka Amayinja saawe tugera otambulira coach emboozi wagirabye emboozi yo nagirabye olunaku lwaleero ku makya naye wenjagala otandikira teri muntu alina ssente oba mugagga yasekeredde Amayinja teri alina ssente oba mugagga yasekeredde Amayinja kati gwe yasese sooka wetunulemu aha taliyo era buli muntu eyamujegeredde aweddemu amabanja tomanyi ssente tozinoonyeza tozimanyi buli muntu amanyi ssente amanyi Amayinja kye yalimu omanyi nga wona olaba omuzadde ng'alina omwana n'ogamba like oba ne bakomplaininga ku mwana we n'olaba ng'atabuse and someone else is like muleke because naye muzadde akifiiringa amanyi nti omulala kiyandibadde anyiigira omuzadde yagamba ono agamba nkitegeera kyayitamu ekigambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni okimanyi wali okiwuliddeko batera kikozesa ddi ekyo nno mu busiraamu kyogebwa ne ku muntu agaggawadde obugagga ne bumuggwako n'omuntu abadde n'obuyinza obuyutirivu katonda n'amubuggyako katonda yatugamba abantu abo tubawembejje tubakwate bulungi kubanga situation gy'abayitamu it's painful ka just imagine omunene aliko ekintu tayagala kita nga waliwo akimusuuzizza pain gy'abaamu because goba kushua nzachi ina buli kimu akikoze abakoze to the max nti okuba nti obugaggo obwo bwamuvuddeko it's not because nti abadde careless it's not nti abadde careless buli muntu akola ensobi abantu bonna ba no those are lessons in life buli muntu akola sente aliye yanjulira Simon tuyigira mu nsobi era abakoze ensobi ennyingi bye batusingako nti wano yayitawo bwe kyamukuba teyakkiriza n'agenda ku stage eddako Amayinja oyinza osanga nga ssente zibadde bamubanja ffenna tetuzimanyi naye ng'ate waliwo eyatuukako omweyo embeera eyaga amabanja gonna ate Katonda n'agamuvuunula okitegeera so okuba nti kati akirimu kati si kyo kitegeeza nti yenkomerero ya buli kintu kyovala abasayimu tugamba abantu nti soma obugagga obufune
ng'obufunye mu makubo gomanyi gojjukira gotegeera somo obugagga busobola okujja ng'osobola okubunnyonnyolera nti nakola bwenti n'enkola bwenti kwe kufuna zino ekintu ky'okubeera omugagga oba millionaire okubeera nga you've become a millionaire it's not about the money it's not the money that you have in the bank the cash it is the person you have become ng'olimu kupursuing of becoming a millionaire okitegedde ekyo omuntu afuuka atya nga talina ssente n'afuuka millionaire mba nfuuse muntu kyengezaako gamba nti waatuukiddwa muyita millionaire kitegeeza ezo ssente azikutte but what matters is not the money is not the account balance but the person gwafuuse ng'ali mu kunoonya ssente ezimufudde okubeera millionaire kitegeeza ki nti bw'aba millionaire yeetaaga ssente ekisawo kya ssente bwe kityo okubeera ng'ayitibwa millionaire gwe bwenkikuwa nga tozinoonyeza ku kikumi kikumi tugambe odduse emisinde ne bakuwa ezo ssente zonna omuntu oyo ziba tezikugasa because the issue is not the money the issue is omuntu oyo gwafuuse kitegeeza nti ssente ezo ne bwe zigende enkya amanyi we yayita so kati omuntu ayavuwadde ng'obugagga bwe buli ku foundation entuufu takweraliikiriza I have some guy I know mu America, one of the billionaires. Yali akafuka millionaire mu myaka ebiri ne bamulangirira obeera bankrupt. Mu myaka ebiri gyokka. Sente ne zimuggwaako naye nga ensobi yavaawa. Omanyi bw'obeera ne sente nyingi, ensi eba ekumanyi. Jjukira ne bamanyi n'okupostinga ku Google. Banka ziba zikumanyi ng'omuntu. So one of the rich guys yagenda mu banka asabe looni. Banka n'emugamba it can't afford right now according to what's going on but there is a rich guy asobola okukola ki tusobola okwogera naye so ne batuula abanene ba banka n'oli omwami n'omugagga ne bayogera naye bulungi n'alaba dilu ng'emukolera ne percentage ng'emukolera so that guy n'asayininga ki documents bwe yazisayininga bulungi yayina kusasula in a certain period of time tugambe emyezi nga mukaaga omusajja ssente n'akola ki n'azisasula bulungi era ne bamuweereza email nti ssente akoze ki azisasudde azimazeeyo after like one year agenda olaba ng'afuna email endala nga bamugamba ssebo omuntu eyeewoze looni yalemeddwa ogisasula jangu osasula essente naye yatunulanga ggwe n'agamba omuntu yakola ki yasasula yagenda olaba bamunoonyeeko nga bamugamba ssebo omuntu gwe weeyimirira ku looni ssente zaamulema so gwe aba alina ozisasula n'amugamba ki ky'oyogerako we sign that document ne bamugamba mu document gye wasayininga yalimu endagaano nti omuntu asobola okufuna multiple loans using these documents teyakalaba ye yasayininga lwe bamugamba nti sayininga wano yasomamu bye yasomye oba message yali ekoze bweti oba page gye yabuuka you know ugandans katugamba abana uganda tetusoma nnyo bintu amateeka n'obukwakkulizo ng'otiikinga tukikola nnyo nnyo wano nga tulina oba app gy'oli mu kujja okuteeka ku ssimu yo we mbuuzaayo omuntu eyali akedde ku makya n'osoma ebyo bino nga before you say I agree n'ogamba ddaani nga batuyireeko ejo tukkirira ebisiiro n'okoonako so oyo gayi bwe yali ayogerako n'abantu yabagamba nti ekintu kye yayitamu it was a very big lesson in life nti yali takisuubira era nti omuntu oli bwe yasayininga ye bwe yamalayo ssente ezaasooka yafiiringa kamu n'agamba ekyo kikoze ki kiwedde ssente zange nzifunye neeyimiridde omuntu baleme gamba nti ndi mubi kumbe waliwo akantu kyogamba oyo yayavuwala lwa busiru basika ebintu bye byonna naggwamu nadda ku zero naye since ssente yazikola aziraba azimanyi amanyi yonna gye yayitira mu myaka ebiri mu maaso yaddamu n'afuuka millionaire kubanga yali akyalina formula that is what matters so kitegeeza obugagga formula obugagga ezo footsteps yes okitegeera kitegeeza nti ogenda kuyiriba ogenda kutagalamu naye goloza ekipapula bakiyuzizaamu
you can use the same document. So ne wali omuntu aina sente chechimu. Nti yes agenda kudayo ku zero. Era mainja che yakoze. I can advise another person to do it. Awemba denyagala okudda. Mukasera nga kubanga mu bulamu mulimu okubera ngo ina challenges to ina sente. Na yate waliyo abantu abali mukukula ba banala babatia. Mainja public figure celebrity. Celebrated awamanyi. Atuse mukasera tayina sente. Aine kisolo okumutasa ye nyumba ye kubana ode bajipangisize emyaka mukaga. Tugabira tubale emyaka mukaga otugamu mtu ayisa jainzo kwato bukadde bonga 10 nabo kola chi nabo kuwa oba bibiri. Ne wowo ina mabanya ogenda kusasula. Omuntu mugundizo obugagga moyo teri kuswala. Teri kuswala banala babatia. Mvatia mu nyumba nene ne mwenda mu kazigo. Katono yagenze kale ye mu America. Ekisookera ddala weyafunira ezo sente yali teyafa ku bigambo by'abantu. Singa yali afa ku bigambo by'abantu teyandizifunye. Bantu bameka be bapushinze nga batandika batono. Kitegeeza nti omuntu okufuuka ekyo kyali asooka kuva ku bigambo by'abantu n'asalawo ebibye. Awuliriza by'abantu n'asegeja n'asalawo ebibye. Kye kimwawula mu bantu. Kyovala abantu mikwano gyo. Bwejibanga jiri average. Nebala bango tandiso sumu, kasumu, kamu. Jealous ja. So kati abagezi aye distancing. Na abavamu. Na agena mbantu abategeranga ye. Ntibweba na mula banga aliaka unga nga ata afunye kumi. Tebaja chogelira nyoku. Baba manyi aja kulia chipsi. Ngate yeoze. So that is the thing ti. Bofe nyoku bantu byebogera. Oyinzo gweddalu. Because bobo tozirina bakuogerera bobo zirina bakuogerera kitegeeza ki waliwo kye tuyita double bind situation kitera ku happening nga tuli mu relationships nti waliwo ekintu ngo gamba kino bwe nakikola omwami wange agenda nnyiga ate era bwe si kikole neera agenda kunnyombesa so obera mu double bind ng'oli mu makati nga kikusobedde so the best way to break that pattern is to decide what you want as a person. Gwe munda muli. Gwe chicho ya chwe. Chiche chikolera. Chogendo standing a four. Oshitegera. So chitegeza chinti abantu bonna batu. Omuntu watu kila okukola your decision. Aba te ya vude mbongo na duka. Takwe la bukezi. Aba ya sabi ya magezi gona na agasaba. Then tuwa gamba nti. Nebu osaba magezi. Making a sure decision is semba yo yechi. Yiyo. So that you don't blame anyone for your decisions. Instincts hizo zezino sembayo. Niwade baliba gama ni wanaba gama na yenze chino chenta chichi. Zeo. Chitegeza baliba kuwa just kulaba owe inge. Gulaba chirichi kolera. Because at the end of the day naba antwe chifana nchebalaba. Ulusi si checho. Okay. Nayema naye kusente zoli. Nadadadada nayenga nenyumba jeba gamba. Tuwe gala baga manti elimuloni. Elimuloni. Jemumba nise kumungama ni yala kuva mechiba so, jajua amba. Ogena kumpa magezi kunyumba just etali uu. So chovola anti ekisemba yocho nachi ina kubanga chifa mchi? Muunze nze ngo muntu. So evi gamba bantu biebo ogeda buu. Ye na ya galo biva ako. To ina chogenda fuka. Na ya bantu haba galo fuka haba manyi. Kwa uliza bigambo. No. Kakati coach. Wenja gala obugaga buno. Tubutandika tubulaba. Ilane haso yoku goba obugaga. Buliyoma inzo kubaji manyi tikola nyo. Echibuzo change. Formula yoku, oba process yoku goba sente ya andiba date ya. Elabu liwe wa andiba dotu kachimu, kanswishi mzuche china avayo. Nebu li mutende la gotu kako bichibye wa andiba doko lera o. Kubonga usanga maybe na uchu njizo kubele obu zibu mumba antunga mazo kufuna sente. Kubanga kufuna sente chimu, neno oku zunyeza chako vili. Walaba sikuli, ino mkisanga sente asukuli dana azidaba. Na obu zibu, buwekwe kubele nazo. Chibabu mchibagama tizimpita mungalo. Tukoze watu tia. Ekisookera ddala okumanaginga sente kyekintu African countries oba ensi yange Uganda abantu bye batawabudde. Yes, baga katono. Abazungu gye bakoma okukula bakula ne sente zaabwe. Bw'okuba akafaananyi mu byalo gye twakulira abaali abagagga kati be baavu. Ne weebuuza nti ate yalina sente lulinga aweerera n'abaana kati atakyaweerera baana sente zaalagawa. Anti kati obuzibu obuliwo mu bintu bya sente buli fani.
nti abantu bera bidanti economy yo like twese bakwe economy ntegwa bara again tebigenda chuka chigenda bera bwe chito maka kumyaka nti amafuta tugenda gasubira ku 15 emirembe ne mirembe school fees tagenda sigala yomu but remember nti omwana ono gwendi mu kugwenda gira ko bugaga ali mu baby class nina abana babiri omu wa baby omu wa P1 akayumba akemtu ala 25 katumala okay. So if I have my car and I'm building my house, it's a normal life. Mfuno obukadde bwange bubiri. But if I forget it, mu myaka etano obukadde obubiri, tebuyina kye bugenda kunkolera. Awo science wagenda okubeera. Kubanga emmotoka yange eri mu kaddiwa. Ennyumba ya ekisenge n'eddiire batekyamala. Aha. Kati if you forget, gwe n'olaba kifaananyi kya wano, oyina okwavuwala ate emyaka nga gitambula. Nyale ngo chaso ofuna sende ze zinati no bwango. Aha, chovola nti abami bali be bagamba nganti bakwatirira obusente. Ate kati baamanyi nnyo. Because boba tunuliranga long term. Kati fetunulira abana bange banywedde ku mata. Aha. Kati mbili pangisi zake nyumba abana bange bagenzeko au tu bala babali bulungi. Because if I can pay school fees for a child omwana wa baby 3 million. Nga bacha nkozesa. Chukare for mana asome musomo lyo bukaddo busa tugamba kati oyo tata wayi na sente. Okitegeera. Kitegeeza nti zino sente tata singa mututeko muli atano kale eri akakadde because high class eri akakadde. Obukaddo bo bubiri nabera nga bongera mu project egendo leta sente. Ono mwana agenda somera mu secondary eye bay kubanga sente za atere kibane zibako ezi investing wane zi. Atali living life ennungi. So tujiita instant gratification. Tujirina nnyo mfunya akalimu kati buli kimu kikyuse nkyusiza wensula motoka kati bananda babatanga mpita ku boda naye wali wabadde osobola jirinya all the time so instant gratification yereeta obuzibu nti munda banga ndi mugagga kumbe nesanyusa ku profit ya asoose ate gwe nandi kozesezo zimba obugagga bwange so mu Afrika tusanyukira nnyo ku sente ze tutalina sanyukirako aha sente so kasai munzibu nnyo era omuntu yandi jifunye nadduka. Because ye salawo chicho gendo ba. Because ezo sente bozikwata n'ogamba kati nchusa nyumba. Fetulaba, basenga tulaba. Nga wasulidde mu yaka kaddo mwana na nnyima ebiri. Like everything is going to change for you. So sente ye esooka eno bw'otagikkiriza kuvuga sipiidi, you can do something. Because nze saimolu, baneibaba olukulaba nga ennyumba gy'opangisa emitwalo 15. Nabera bajjampola. Naye bwe nkulaba mu myaka kadde njagamba omwana wange school fees mu nsasulireyo 15. Ekumi ttaamu. Nawe wenyini ekyakutwalayo. Ekyakutwala mweri ennyumba ey'ebbeeyi. It's because that's what you want. Oyagala abantu bakulabirawo. Kitegeeza you will want to maintain. So, bye tukola mu kwesanyusa. Bituleta n'ebizibu bingi nti omuntu gw'osanze mu kayumba ne w'obanga obadde omuyinamu essuubi ng'olikyaliwo. Nina gamba nti jangu nsisinkane wange n'omusanga mu kayumba ka 15 otandika okutyamu n'ogamba nti waasulidde bw'ati. Ataano genjagala n'agamba obaagalina. Kati ffe waffe ewaka wa my dad tuyina omwami yapangisa ennyumba. Naye yapangisa okuva nga ndoza sinazaalibwa. Yavuddeko last year. Ku nyumba za kati yapangisa yasoka napangisa one room kati ye ya upgrading dawo nga waka kati yagenze okumalanga ali mu nyumba esembye eyo nga yakisenge na ddiiro naye agenze ovaawo nga addamu yiye yagamba emirembe kyeyabani gyampa siseetuka wano n'asonda akasente ke mpola mpola agenze mu makaage naye ku ngeri nga wamulabyawo ebweru sala wali engatoye bulungi omulimu gwakola gw'amaanyi naye nga bw'aba aweta wali tomanya waabulira tomanya wa kuzona wawayingira kumbe ye alaba kiri long term so kati abantu ngaabo kyovola nti mudda babeera bagaggawala ng'ate ffe twavuwala because ffe twayagala tulageko abantu mu kaseera akatali katuufu. So wale mademboza process yo kugoba obugagga olo sente ezisooka ngoli asobola okugula emmotoka asobola okugula akaploti asobola okukola ki sente wandibadde ozikolera mu mitendera kira buli mu mutendera wandibadde okola ki ng'otuuse mu mutendera ogwo kati saimo ekintu ekiriwo
if you can afford, if you have money to buy something, techite example you can afford it. If you have money to buy something, techite example you should. Yes, kati nyinzo banga ku account ni nakopo kade kumi. Bukade kumi I can get a car, but sente zemfuna because ezo sente nzizo under the banga. Sente zemfuna zisobola okungulira amafuta ne service all the time. So ejo byo wembira wozako manya nti okimanya nti sina tusa kuvuga motoka. Because I can't afford the extra mitwala abiri geni no teka mu motoka every month. Ngane zemfuna tezimala bulungi nyigiriza bujigiriza. Kitegeza nti nina sente zigule motoka. Ne nzikiriza I can't afford. Yeah. Because at the end of the day a car, why would you? What we have been to be neighbors and I ain't got a big gata. A motoka, Okujakonga Molimugo. Watch over often a band. Okay. Narina sent is a slam cash. Chikula Gido. Tolina sent. Tolina Simon. I don't know what your mother Mugambi. Aha. Chiraganti, Bebe motoka javuga ya banja. Ngane wasula pangisa. Wanga toyina ku ngoye zoyambadde. Toyina akolugoye lwe bakubanja. Kitegeza you can afford that. But for the car, the reason that you have to drive it ku credit, nte sawa yo naba yinzo kola bati. Okusikano de. Atenga bakozesa. Bo muntu akozesa ye business ye wetabukira. Agamba bugambi tukendeze ku bakozi. Tasoka kuyita. Kitegeza nti if you're still paying what you can't afford, and then you lose the source of income, what's going to happen? So, chitegeza nti, bwemba na chikola, nawe Simon ngama, ye na ye Simon, kundabi kajola, biko, weo, weo, takamaka. Sobola. So, chitegeza chinti, tubelene, tujita, betupa tusoma sente, tujita contentment. Nti, oino kubanga katonda kuwado bobuka kamoguma ne cholina, ngatebo ogoba, cholubidilwa. Chebaito omuntu ali contented. Tabela mu comfort zone, they are different. Aba just mumativu. Aba mumativu ne chalina atenga ye yagalira mu level jali mu ngajinyumirwa nnyo nokusingawo atenga bwagoba chiri. Kitegeza ya tunula long term chava agumye na agamba no I can't afford that. As a saint, because at the end of the day wo sasulire banja ku moto kasaimo account yalo za kuliko saint. Kuliko na bukadobusa towa emergency. Ngawe kajia weka kumaka geni kaza sule. Kuliko mtuwa atano, tata wafude baina muleta uo inokula bilida abantu abaze. Those are emergencies in life. So chitegeza chinti tuwe sula mbizibu. Moto kukena na jima la yonga toja agala. Omanye chichintu wechi janti. Ogulo olugo yengo. Fira o yagala kuruambala. And after two rounds you're like. Balulabye ku social media. Nane wali osubira ndi munanga avuge motoka abawati akola bwati tu time ngato chajira bamna makuru gati. Nti abantu waliwo omuntu nga ye personality ye. Agenda avuge motoka mwezo nga jichai. Tonajimalayo efuse kizibu. People have seen you you're driving because all those stages chitagano jituka ku ngato da mabega same. Kati tukulabye ku muzigo go olete motoka te miezi mukaga anti ateto ozeyo. Wetugeya ndi yayavu wala tino gamba boge bitaba kwata. Kaza anti genda ku stage ngo jituseko. Ate banaye sente zo msala saimu tezigula motoka. Sente zo msala saimu tezizimba nyumba. Sente chezimbe nyumba nokule motoka. Sente za business. So sente zo msala zikuyambe. Okola source of income eri consistent joina ko control rachi oina jikola ngo chali ku mulimu nti wabawo gundi nti eno bwe bate bitambula bulungi olina akasala wali kitegeza chinti business chitwa etwala emyaka nge ebiri nge etano ku stabilizing eje emyaka osobola jimala ku mulimu kitegeza jimale ku mulimu nga neno bokola chi botereza kati eno bweterera sente ziba ziko bozi daba. Ezo zigule emwe motoka. Kuba business tegwao. Bwe malo yoyo nyini. Ezimbe mnyumba. Why would your house be more expensive than the capital of your business? Capital ya ino singa. Wali woja. Ande nyumba tibajichusa. Kati ya umajas nyumba jempu mwuridamu. Wali woja. You're investing in sleep before you make money while sleeping. Gomanyi how expensive a house is.
Ojizimba kale bukaddasatu. Bukaddasatu bobuwa chigaya manye chikubawo omanyiche buyinzo bumukolera. Nebwaba akola nto nayinzo kuwa ya 5 buli mwezi. Kati agata 5 ge gabaga kola chiri. Because era kati aliyo aro ina 5 gofu namu. Kitegeza ki? Nti bwokola business sente zenfunye ku msala nenziteka mu business. Kati business bwe stabilizing atugambe tujua dekale miaka 5 nge stabilizing sente ezivamu bwezigule nyu bwezigule taka nenchigwamu mu miaka 2 nti bangu za mpewo nkaba kye kimuno wo msala ngenda jire kale mama mkama abakoli mire na yebo omala ngodda mka business ngo okole endala owempe obo wedde aha so chitegeza chinti omusala ogwo tugutegere omusala gwina kuyamba ku lya mmere ku bade mulekera ovuma abantu aba renting renting is not bad okujjako ngali off the budget ngaise wa inokoma kale atuline coach hana tuchagera masonga tuita mo some of the mistakes that trade okukola tukuze tulira mugaga gundi yavuwadde mabanja ga musukka ko gaga gundi yavuwadde magaga ga amabanja ga musukka ko now specifically tuogeddeko kuveewola but njaga tugende mukweola in depth nsobi obwetaavu n'ensobi ezikolebwa mukweola first of all okweola ebirungi byokweola bitono ebibi bi Qur'an ne kugamba nti okweola kubi okujjako ng'omuntu agenda kuwoza ezo zenyini ekyo kikkirizibwa nti Simon kwadde yabiri bonetereza ojja kunziriza that is okay bwebanga Qur'an ekyogerera bubi ne tugenda mu Bible ne bakugamba ofuuse slave waliwo slave aba omusanyufu kitegeeza ebitabo bibiri bikubye eki looni gwe weesiga ki like gwe oliki adoli nadugamba titire mugagga mugagga nga teyeewola mukwano gye bali olaba bakoches banjawula era buli omu asomesa byanjawula kati nze nina bakoches nga bo bakiririza mu looni era nga bagamba kozesa sente z'abalala okukola obugagga bwo ozizeeyo ate bagagga they are billionaires then I also have others who believe nti omuntu alina sooka kuva mu mabanja azimba obugagga nga talina mubanja so kati gwe olondawo nti ani agenda okunsomesa kati nze nalondawo nti kanzimba obugagga bwange nga siinaki amanja I don't want to be anyone's slave gw'osobola obeera omusanyufu ng'oli slave you can't so lwaki toguma ne kino contentment kye twagambye nti guma nti ku stage eno gye nina 5 bali bangambye bampa obukadde 3 nja kuba nfuna nyingi naye sinnatuukawo kati kansonde zino mpola ngende nga nzimba because buli stage gy'otuukako ey'ensimbi oba weetaaga endala nyingi buli w'otuuka ng'oyagala ssente oba oyagala endala so kitegeeza ki nze nga nze tosobola yimirira nange ne nkugamba funa looni kuba nze nzikiriza nti katonda wazikumidde ssente mweri ebbanga akugamba tozeetaaga so just sigala busiga zinga okola kola saimo sente ziri nnyo mu bwongo mu kulowooza waliwo ekintu ky'oba oyagala okugula sente ne zibula naye buli w'olowooza ennyo n'olowooza ennyo n'olowooza okendola ng'ogowinza in depth n'ogamba omanyi kankole ne kano kanfune ne extra job omuntu alowooleza mu looni tafuna budde bukubaganya birowoozo babu meditatinga ku kiki ekyenjawulo kyayinza okujja mu ssente okujjako looni obwongo bwe buba bwa staginga era gwe kimanye nti omukyala aba alina looni ebiseera ebisinga aba anoonya kabina akalala ka registering afune looni endala twagamba nti the business the problems of the business tezitegeeza nti sente bwe buzibu bwa business kiba kikulaga nti waliwo maybe sente zogenda zire tosasule rent era ddemu akubanje kubanga ekizibu tokisolvinze okitegeera so obuzibu si sente sayi mu kirala naye just tonnakimanya ate gwe obwongo bwo bwona abusiba ennyo ku looni oba ogaddewo enzigi ziri endala so buli bwomanya nti siina wensobola kwewola otuula n'ofumiitiriza kyovala bagamba nti abantu abakulidde mu nnaku bagaggawala nnyo because they don't expect from anyone essuubi liri mukukolakwe n'alowooza ennyo n'adda eno n'alowooza ennyo n'agezza so kyekyo nti nze kikwatagana ne looni
siriwo. I know you can, you mate, get rich, but I want peace. That is why I work. I want freedom and peace. I don't believe I can have peace. Gandhi slave war mood. Kare kusema ficho, nalowoze zanti no. Mainja, ifo chiyo kutari kwa okumu yeyano okumu sekira. Kubanga fena, abadi kumutimba gano kuno, kadama alimu chiyumba, gwa tulabila muduka alio. Ensoge kukezo kukola kufuna sente. Mkasera anga sende zono onye aloboro zanti bazifuna. Na yate ngabaita mkusomoze wanawe kolo kusomoze wa kolo zanti tebaite bandi kuisemu. I think you need to look for more lesson than okuseka nevi sesa. So walu abagala okuhandling other political wing decision ye yachi newechi but the question is gwe singa chibera singa gwe ofuna kyabaddali no bakyalina challenges ezinzo okumusisinkana nga ina ne connections zaina ko baina basobola okubira gwe oyiza zivunu ko kya bizibu ki oba misobikize wandiye wazo okukola singa otuka mu position ya mainja notazikola ki notazikola tulinacho tuleseyo ko kyolowoza abantu kibaino okutunulira nadala mu mbeera ya mainja jalimu ekisokera ddala baino chimanya nti abantu abakuwa looni abasinga basabirira oleme jimalaya uli akuwa looni asabirira oleme ekulemerere kyovola bawandizimbi obugagga bona olwana nnyo notayingira looni kubanga kati ekyo kizimbe kyowanise kyewasabira essaala n'okola kiro na misana waliwo akitunuulidde nga awulira kyeyagaliza nga wookolera ensobi yonna n'osembera agenda kuwa with open arms. The reason why you're asking for a loan is because you don't have money. Ekikusabisa looni batolina ssente. Kati ani yagambye nti agenda kuwa enkya? Waliwo mukwano gwange wa boda yali anvuga lumu n'angamba yasaba looni ya boda n'agisaba n'agisaba nga tevaayo. Nevaayo. Nagamba agenda sula nga akola afubola banga ki asasula looni eyo yali yakagifuna nga eriko n'akaveera ne baggalawo teri boda kutambula naye nga yakagifuna yangamba yabeera ne boda ye n'akaveera kayo mu nyumba naye nga ennaku gyafa tagimanyi kyokanga yo wa looni abala kitegeeza tomanyi kyanca tomanyi kyanca ekikusabisizza ssente ziri tolina oyina fubolaba nga waliwo woolishuwa wateeka ekisawo kyo wootanatuuka wogendo kino n'okole ki osasule otherwise property bagenda gitwala ate gye wazimbira emyaka so nze ngamba tugume ne kye tulina ekitono zimba obugagga okuva wansi nga weewala amabanja live within your means ebbanja kyogera kingi ku muntu kitegeeza nti ebbanja mulimu n'omwoyo gw'okuwalirira ona akusabirira because property jalina eri more expensive than sente zotutte akwado bukadde bisatu osinze property yes. Yakobikamu rakumenti saga nyo kwogera bya bank but what is behind abali mu back office bakimanyi that's why bobo genda okumalayo okujayo sente wadola byeyo nga bakusigning sebintu bingi ngojo ogulawo accounts waliwo mukwano gwaffe yafanga tuli ku account y'abangi they didn't even explain to us nti musobola signing ababiri batugamba mwenna musigning twatuuka nga mukwano gwaffe afudde okugyayo ssente zatwala emyaka egyo nti they want it era twatuuka olunaku olwasembayo nga buli kimu tukikoze ne wajjayo omulala gwe tutamanyi bu manaja n'atugamba waliwo kye mutaleese twamala kutabukira mu banka ne balabanga ensi yonna ekunganya bagamba mubawe ssente zaabwe naye nga buli bwe tujja buli kaseera waliwo ajja ow'enjawulo nga tubabuuza bano bavaawa waliwo document gy'atalina omulala agamba mubimazeeyo they want that money they want that property gy'otutteyo bali eri bali ku nsaasi bakusabirira ezo ssente zikole ki zikuleme ate olina okimanya nti 80% of the people abeewola ssente zibalema okuzaayo so ekibuuzo gwe oli wa mukisa ky'okubeera mu the 20% gwe okuzifuna nezidda olina ebbanga oli wa kitalo nnyo nga gwe obulowooza ensonga bino bye tulabako gusamma mbiro
Busama yes bosala wole mere ku loan because ekintu ekiriwo nali ku building je wali office yange nali njogera ko ne nanyini kizimbe nangamba babera bamala yo loan nga banke begayirira bakimendala tetujja kubanja nnyo ne wogisa tuta myaka mekale kitegeza gwe bobango bulambo buli free nacho bagenda chikulemezaamu paka we bali tuuka ewasemba bakoze sensobi ngoli omami wegula boda nga tali chimanya nti waliwe ensi we bajigala bajigala so anything can happen live within your means zimbo bugagabo mpola we waleroni wala watu kama hizo kwetaga financial help ni guidance okuva eri coach Hana namba isi mgenda jiteekawo but bayinza kusanga wani namba ojibawe yano ofise zange ziri ku Equatorial opposite KCC room eri 548 naye nga nyamba abantu abali mabanja abantu abali stuck ng'olaba obulamu bukusobedde ng'oyagala kugalawo business togigala buli muntu ng'oli mu fix y'ekintu someone waliwo akusingako asobola okuwa solution because kyewali oyiseemu teri kizibu kipya saimu ate tewali gwe baakolera nti ye waamaanyi nnyo ebizibu ye alina abalala tebalina buli omu alina ekikye kitegeeza gwe osobola okuba n'ekyensimbi nze nga nina kya bulwadde ti buli omu alina sheya ye mu nsi ey'ebizibu so if you have a challenge in life someone is there they are ready to help you look for help there is a solution for every tewali kizibu ky'otasobola kuvaamu saimu oko kuba kugezesa Katonda akugezesa because basinga okwagala basinga okugezesa kyovola abantu bolaba pastor nga akoze ensobi it's not Katonda amwagala nnyo era aliranye nnyo Katonda kyovola amugezesa nnyalabe kati bwomulaba nga agudde mu nsobi musabire because ye ali mu kugezesebwa so ne bwoba ne sente nyingi ebizibu bya sente biyinza okutambala ennyo because ziri choices zoli mu mpya wali obadde okola kantekeyo mutwalo ndabe wanotekeyo bukadde 10 bwe bugendo bulambo bonna bugenze so when you get a challenge in life sigwa so say everyone is passing through those problems look for help kali enamba yasimu 0705 23 95 22 kali your coach Hana kansulo inacho pikinze moyo kusoma ate biwambo nyo rumu guyinza okulemwa okubiyingiza but I think as oyina kyopiikinzeewo